gana kubereyo yegala amagulu Yesu webale Yesu webale Yesu webale Yesu muzungu goli muddugavu lwaki okkiririza muzungu nga goli muddugavu why can't we have black Jesus tebajja kukkiriza kubanga oyagala basinga magezi mumanye nti Katonda ali mugwe Katonda wensi buli kitonde ekiri ku nsi kyava mu kiddugavu ekyo mukikkirizo bate mukimanyi kyova baga nti black is beautiful mutega bulungi nnyo goyinza okubola bayo olugoye nga olugoye ne baga nti waliyo white yakateri black waliyo kisanzeewo mutege waliyo kisanzeewo tekiriyo webaze mukama uli olukedo gende mukama webale nnyo munango oyinza okubeerawo ng'ennaku ekuli ku mutima n'ogamba nenze mukama musabidde emyaka 3 nga sigaggawala. Let me tell you something. God has plans for each and every one of us. But we will never or we cannot reveal God's plans by our own strength. Tosobola kumanya ntegeka za mukama Katonda. Tosobola kumanya kikyakutegekedde. Ne bw'oli musinze emyaka 10. Wali abatasinza Katonda batamusaba nga tebamutegeera ne bagagga bazibu. Olwa abali awo ne bakulimba limba muwezeze emyaka 4 obulamu bwo buweddeko. Musime life begins at 50 ani akusime 40 ani akulimba. Life can begin at 70 nolekera abaana bo bugagga obutasinze mu nsi yonna n'abazzukulu. Tebakulimbanga. Life is what you make it. Bw'obeera ng'oli mugumiikiza mu bulamu kitegeeza okuuma bulamu. Bw'obeera ng'oli mwegendereza mu bulamu kitegeeza you are maintaining life. Bw'obeera ng'oli mukakaaluka kitegeeza okakaalukanya obulamu. Life is what you make it. Ontegera. It depends on you how you want to live your life. Don't you ever accept anybody ajana kulimba limba bumune mwana wango wezeze emyaka 4 obulamu ngabo era banango abana bagagadde ku myaka 2 mugumu munange ntegeka za mukama Katonda. God's plans cannot be revealed by anybody. However much you can try, just have to keep on trying, because Katonda lwakuleetera ekyo nakikuteeka mu ngalo. Teri yamanya nti alibeera kyoli sawa zino. Teri yamanya nti olira bannoma ku Facebook. Nange samanya nti olibeera wano ng'okomentinga. Naolo okubanga zaali ntegeka za mukama Katonda. Tinoma aligenda ku Facebook abantu bamulaba ne bamunyumirwa. Abamu ne bamuvuma, abamu ne bamulangira. So, bw'obeera ng'omanyidde embeera ezo noma nti buli ekijja mukama Katonda yabeera akireese munange obeera mukkiriza nnyo. Ate otambulira mu bulamu obw'emirembe. Mumunange abana bakubuza oli myaka 5 genda ko kumusawo muganda mukama Katonda yamanya nti bw'olizaala oyinza okulemerera okubeera omuzadde omulungi. Mukama yamanya nti bw'olizaala abana bayinza okufa akate nawe nofa. Mukama Katonda yamanya nti bw'olizaala abana bayinza okufuuka ekizibu mu nsi n'akukuumiraawo. Jerry Jackson yafuna omwana ku myaka 5. Mubadde mukimanyi nego abasajja tebamwebakangako. Ozabona bakosanga condom. It's God's plan. Mandela Katonda yamanya nti Mandela bali musiba mukomera. Era Katonda yamanya nti Mandela alivaayo nakola byakolera enseno. Ebimbiri tuukirira ebyagano okutuukirira temunenya Mandela. Katonda yasalawo nti bino bubwaga kibere bwe kiti njagala kibere bwe kiti. God's plan. However much you can try, however much you can fail to believe, however much you can believe, however much you can, there's nothing you can push without God's exception. If God does not interact, echo kyerabire kale olunaku luno olw'Essande obeera ng'otuddawo ng'oli ew'Omuwalabu mugambe nti Allah subhanallah munange bosi wange nkubuulire manyi okutuulako mu kisenge n'enfuna ku nzikirize yange neneebaza Mukama ennaku zino 7 ze mmaze mu nsi. Kikulu nnyo. Ennaku 7 tezimalikako nti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday nga you're still breathing. Ate oyina kwongera kusaba Mukama nti Mukama n'olwe Monday nnyongere omukka nsigale nga nzisa. Ogwo omukka teri ayinza gukuwa. Mulaba Museveni kubeerawo n'awoggana n'ayogera naye amanyi kyaliko. Naye mwennyini azibira n'agamba naye Mukama senga onnyamba n'empitawo n'empeza ku 9 10. Naye amutya kubanga Mukama tamanyi mmundu maanyi. Mukama tamanyi sente. Mukama tamanyi motoka ya bei. Ogula Lamborghini nga bagamba Lamborghini eri safe. Mukama n'akukuba ekigona n'eggwawo n'enfuuka akadomola.
no zimbe nyumba ettegula no wanuka muttegula no gweri nofa nengo omunaku ali mu kanyumba akettaka mukoka muyite eno bali nego wettegula mukama nakuwanulayo because it is God's judgment. Tebakulimba ngati wali omuntu asobola okutta nsiba nkibagamba. There is nobody who can kill you, only God. Oyo abeera asobezza eri mukama Katonda oyo abeera akusse naye ebisigadde ntegeka za mukama. Mukama akozesa sitaani okutuukiriza emirimu gye wadde okimanyi. Oyo abeera akusse abeera sitaani olw'okubanga mukama yamuteeka ku nsi n'amutengua kati mukama alina wamwetagira n'amutuma n'amugamba nkolera ekintu ekyo kubanga ye yasalawo kubeera musobya yasalawo kutengua mukama Katonda kati olw'okubanga ye musobya mukama amukozesa ebyo byayagala okumaliriza naye nga mukama tamukozesa mu nsobi amukozesa mu butuukirivu n'amutuma nti omanyi nekinyagala okutuukiriza genda okimalirize. Ate buli muntu afa mukama abeera asiimye ebikolwa byo mukama abeera akkiriza. God has accepted, God has appreciated n'agamba this is today you have completed your assignments. Lwakuba those assignments bozimaliriza zireka obulumi erifa batategera nkola ya mukama Katonda ne tusigala nga tulina pain ku mitima ne tunyolwa ne tulumwa ne tukaaba because we are not used to that kind of pain and we don't understand why. Naye boddayo mu byawandiikibwa abazungu bye bawandiika baali beekwasa era bw'obisoma bikutwaliriza okufuna enzikiriza egamba nti owaayi tugendera awo ate bana bano baabigumira. Njagala kugamba nti Bible it is not a book. Kankuzeyo olyoka omanye pain wawo ino gyewalira n'ogivaako. Newankubadde nga pain ekubeeramu tekiwoneka tekiggwa. Ne bw'ofiira omwana n'ozaala abaana 10 osigala oli eyafa omutimba mu nnyumba n'ogamba omwana wange ono yali asooka omwana wange ono yali owokubiri omwana wange ono yanfaako. Ne bw'oba ofiiriddwa musajja n'ofumbirwa era buli weebaka omuloota David n'ogamba nange twabeeranga omwami n'akubuuza kiki n'omugamba nina just byenfunyemu ebirowoozo bitonotono. Otegera kizibu nnyo era bw'olaba ng'omuntu ng'afiiriddwa neyeerabira n'agamba kigenze oyo manya ensi yagivaako kizibu nnyo. The memories come back kuba buli muntu omulamu mu nsi Katonda yakuwa obwongo obulowooza era obujjukira. Kyova nti ebiseera ebisinga bw'otandika okuluzinga memory olina okulaba omusawo era waliyo n'amakerenda agongera memory okufunctioninga. Loss of memory ekozingibwa ebintu bingi endwadde okusinga ddala siriimu aleta loss of memory n'oteeka wana akabiriti n'okanoonyeza eri mu kisenge nga wakatadde wano. Ontegera omuntu yenna omukkiriza alinga omusiraamu njagala bagamba ekintu ky'okufa yakivaako kubanga yakkiriza nti kyalubeerera kijja kubeerawo. Omuntu omusiraamu yakkiriza okufa kuba yasoma ku Ruhani n'ategeera ebyo ebyawandiikibwa byolabaawo tebyali bya mukama Katonda byali bya bannabbi ababa experience gye bakosa bye baalabako ebyaliwo. Betuyita bannabbi our ancestors abaaliwo abatusookawo BC BDA abaaliwo bawandiika the scriptures ne muziteeka mu kikava okuzibika obutayonooneka ne mutandika oziyita ebyawandiikibwa the Bible. Bebayita ba prophets ba Messiah messengers of God. Kubanga Katonda ffenna tuli ba messenger ate tuli ba Messiah yatuteeka ku nsi and he sent us to preach his word. Okakasa abantu nti bannange Katonda gyali lwaki Katonda ali mu gwe gwatumye Katonda atudde wano Katonda talina ggulu gyali tewali ggulu lyogenda kusanga era bw'ofa amagumba go gagenda wansi mu ttaka ekibiribiri ekyo ne kivunda n'amagumba tugasangayo. Naye olw'okubanga Katonda mwoyo mwerere tafa Katonda asigalawo ku nsi kyova owoza naloose mama wange naloose tata wange ng'alina byaŋŋamba era bituukirira kubanga Katonda mwoyo mwerere tegufa ate talabika gwe omwoyo guli mu ggwe tosobola kulaba mutima gwo gye guli. Byonna by'olowooza Katonda yalowooza. Kale leero ndowooza ku baana bange ebyo Katonda abaana bange banaalya ki Katonda oyinza okubeerawo ne weeraliikirira ekyokulya naye aga Katonda ziba ziwera 12 n'ofuna ekyeggulu ninga kumacha walidde Katonda yenga tategese nti kumacha temujja kulya naye olw'okubenga enkola yange njima njenjagalamu mujja kulya ekyeggulu. Omanyi lwaki Katonda yagenzo kirabanga kumacha ojja kugenda ogwe mu mabanja olw'ekyemisana n'akutaasa n'oguma n'abaana ne baguma ne mutalya n'omaliza ku 12 ate ng'enjala wekuluma eba etandika okukuluma senga onaakuweereza ogw'ebibiri ku mobile money n'ogula emmere. Katonda nga yakutaasizza ebbanja ery'okumacha okwewola mu bantu kale nze awo ndi mugumiikiriza nnyo mu bulamu bw'ensi eno. Awo ndi mugumiikiriza nnyo mu bulamu bw'ensi eno. Tewali
chinene mu nsi. Everything that you feel that is impossible, it is possible in God's eye. Mukirize mbabulira mazima. Ne boli kwate mundu ngerima amasasi mwenda n'otambula nayo abagenda okukuba agenda kubeera ogwo akukuba oluyine ng'oyine amasasi mwenda ate oluyiro agenda okukuba ogenda kufa. Kubanga Katonda akikola nd'olitambula n'amasasi mwenda n'engenda kuleeta omuntu nga mutaddemu amaanyi gange ali kujjawo akuba oluyiri mu obongo butabuko ogwire to uwunge bagenda omusayi gumugenze ku bongo lubadde luyi maanyi ga Katonda ate ntegekaze kati gwenga webuuza omuntu ono yakubye omuntu oluya afa atya si yamuse Katonda yayise mwoyo okuyita oyo abeera avuddewo ze bayita judgment day. There is no judgment day mwense egenda kuggwawo olunaku lwofa, it is your judgment day olobeera ovuddewo ze ntuuko. There is no judgment day nti ensi eryefuula neggwawo nedda tekiriyo. Amataba galijja galikola ki eyo bya bulijjo omusana guli akane gusukka bya bulijjo ne mu America guli mu 100 degrees. Gende Texas ofumbire jiku motoka nelitokota nafumba amajimu kage Texas for testing angeza nenteka amajimu kaga Trewent nagenda gajjako ne bangamba kono olye bwenti Texas bali mu 100 degrees omusana gwaka ne sapatu ne sanuka kutaka nete bafa je bali ate na amazzi banywa tewakala amazzi bayina gwe wunye ensulo zonna ebidiba bikala mu kitundu amazzi ne gaggwawo naye abantu tebafa nnyo nti era banywa amazzi n'ababeera mu ddungu gye bali kubanga Mukama akikola n'amanya senga abantu bano nabawa amazzi balivumbudde bingi kambawe eddungu mbateeka eyo n'ateekayo n'endogoyi n'ateekayo n'eŋŋamira nga gye ziri nga teri mazzi naye n'endogoyi n'eŋŋamira byonna bibeerayo nga biri omuddo ogwo ennyonta n'eggwawo. You must believe ndi Mukama gyali wandiba omuyaye waliba omugezi waliba president waliba minister waliba omugagga yenkana ki naye manya ndi ffenna tuli mu enkano Katonda yatutonda ali omuteri Katonda w'abagagga teri Katonda wa mwavu teri Katonda wa malaya teri Katonda wa mukazi mufumbo nedda Katonda ali ogu fe abantu ffe tweyawulamu mbono malaya ono mugagga ono mukibya bulimba ebyo byonna Mukama akussa mu second ebu n'akufuula kyobadde tosuubira n'akuteeka mu case mu bagenda okuzika Nomani naye baligulire case ya Golodi Nomani bamugulire ey'olubaawo ffenna tugenda mu case ki ne bali kwambaza nga Tupac ne beba isime Golodi ne bakwambaza nga bali cross ne bambala ne bakuteka mu case byonna bya bwerere era bwe tukuziikula tubisangayo kuba toyina gy'obitwala tubisangayo eyo mu ntaana ntubijjayo naye omwoyo tegubeerayo kubanga Katonda tafa. Katonda takola ki? Katonda tafa. Ne bw'opama ku nkoma ne bwewe simu ze bikokoma nze nengula tishu 10 ekisigadde we are all equal maaso ga Mukama Katonda. Ekitwawula lwe lunaku n'essaawa ne material things bye tuyina gwe oyina ennyumba nene nze ndi mukasisira but remember ekyebbeeyi kye tuyina mu nsi is oxygen. Tuvanze ntunuulira omuntu n'akuyita omulalu ono n'akuyita omusiru n'atamanya Katonda tatondangako musiru. Buli muntu Katonda yakutondera mu mbeera zo w'olifunira w'oliyavuwalira. Waliyo Katonda be yakola nga bo bajja kukola mu Buwarabu emyaka aga ana nga afuna $8 naye nga ali happy. Katonda n'akola Nomani nga Nomani ajja kugenda e Bulaaya abba abantu naye nga tagaggawala kufuuka nga wava munno. Katonda n'akola wava munno nti ali gaggawala n'afuna business n'abaako ne bayamba naye nga bonna abamanyi nti bantu be Nomani wava munno naawe ali mu Buwarabu ffenna nga tuli basatu tuli banjawulo g'oli mugagga ng'obba bubbi g'oli mugagga ng'otta abantu g'oli mugagga nga weetunda naye ffenna tuli kimu mu maaso ga Mukama Katonda. Ekitwawula kiri eki material things tebibikwemazangamu oyina $8 nnyo kakusaba $2 maama bannange nze mundekeemu mbadde ensonda za ttaka ojja kufa nga n'ettaka toliguze. Tata akusaba $10 bannange tata munsaba nnyo sente nammwe enkooye bannange obusente bwange bwenkola munnange bawe bonna bugwewo okolerera bulamu ku nsi kuno nawo bakuwa n'olya n'onywa ne bakuwa tebakwekkaanyanga n'obasaba ebitabo maama ebitabo bya Yulise ne bakuwa tate bakuwa tebagambangako nti omwana mwana atutami bakuwa era buli kooyina kasumulule ku saati kati oweereze wammwe balye ne mwannyoko gwe wakyawa muwe ne muganda omulenzi gwe wakya bonna bawe bazire kubanga I'm telling you today might be your last day nga tokimanyi Mukama w'amaanyi. Osereke Dani mbokubye ebifaananyi wakamala ogula Range Rover okuzera Range Rover nayo inajjajjawo gye wakulira mu kyalo gye wagenda nga for holidays
aswa mukayumba kasubi ne buloge no muchali omutwali kilo zengano 10 ezo muchere mmeka watyanga omuzimbi de nyumba obulamu obusembayo yebake ku mufaliso gwebbeyi osanga ati no bulamu buneyongera kubanga stress eyizo kumujjambula mu bwenseno watyanga omuzimbi de tegula nali sulamu ngalirimu ne painting na amasanyaze na amatara ate obulamu buyinza okweyongera nawe mixer ne jeyongera okufuna munange ebisere bisinga bo w'omuzadde buli womuwa okera kufuna n'ogamba sinde chichi nabade sisubira nga nego banja kusasude kubanga goto kimanyi wawadde ye Uganda ewa mweka nego boloza ndi mukazi cha bembo inaka kazi kakupika sente mu nyumba kakupika sente kawezo kawadde ne mugambe ndi munange nze ni musajja ina abazadde nawo ina abazadde ze nkuwadde kola mu business kole yabewa mwenange nkolere yabeka mwabana bo bwala mweza $10 n'oweza buno buyaye bwe Uganda obupama ku nkomo obuvuga obugali bu bicycle boda no kawambu boyfriend omuwadde olimba toddamu kumuwa bakuchawa basajja bangi ata abasajja tetukaddiwa go mukazi okaddiwa kwata sente zo lunano lo badwa ka boyfriend mukakola business kakulimba zoka waze kagene washira gashumba ne kamuwa sene ne kamukonkona gwe kwata sente ziwereze dadi muge dadi nafunya musala $8 bane dadi mugule enkoko noma na inabya yogedde nabiwulidde zibawe bajja kukubiranga bagamba nti yavudde ku kizimbe nakutuka okugulu onoziwani wamugambe toyina sente bajja nti agudde emulago agenze mukoma ngolotandiko weza $910 ngoziwayo wali badde wazimuwa mulamu ekyamusudde wansi stress look at them people them yaterese you don't know how gone waliwo ebintu byemberawo nengamba bambasomesemu temumanyi mu mutwe bano ku Facebook obulamu bwe tulivinga bulala nnyo. For us, we understand what is a human being. We respect a human being. We value a human being. We live with the people. Even though some of them, we distance ourselves from them. But we know they're human beings like us. But let me tell you something. Tomuyambo lokubanga oyagala asime bawe balye babo oba isembwa maziba we don't worry about them bawe kubanga kugwabo mutima ogwo it is God's assignment katonda akuteka ku nsi oyamba abo bosanzeewo oba aba bakusangawo abali mu bwetaavu bawe 10 bawe 2 balye I'm telling you bawe balye mweraga mu mulima America mutudde moroka za bay be waleke kaba ina nenvunza batunda ndibota kukubo bawe lwofunye mutwalo gwa $1 bawe nga towebuza na kwebuza bawe kubanga ojagule case katonda tage na kusima ngo oguze case naye katonda asima ngo bawadde balamu katonda asima ngo koze ki katonda asima ngo bawadde balamu ondegera mudawone mwekubya yaka era nze nkubulire nzalaba kana kakojja kantama fenna batutama babinyo nze nga nabanyubirize kyaliwo okufa kwa mama wange mujja kwewunya mu Buganda Kingdom awo abamu abisomako ne mawulire ne sagala bajjukiza sagala byogerako batutama na ate bwe bafiirwa kati ate tubayamba tugende ate wa mama affe bafiiriddwa munange bukojja bafiiriddwa lwaki nebo no bama nebo okolachi byonna byokoleredde ogenda bireka ku nsi oya kuwalana amalabudde buli muntu akuwalana mu nsi awalana mukama katonda we kubanga katonda ali mu ggwe oya atakwagala amalabudde yetamu mukama katonda we because God lies within us era bolaba ngo omukazi nga bamubye tokaabanga nze nga banzibako omukazi nga nkaba tabuza video tetsikabira mukazi katonda yakikola ngo omukazi olimana naye akabangako oyo musajja nga akabangako kujja okumana naye in a certain period of time mukama nagamba mumpe kuba mukama akira bintu bakuwangala n'omukazi oyo ali kuwadde obutwa oba kuwangala n'omukazi oyo wali musse omusajja ono bakuwangala naye omusajja oyo yali kusse omusajja ono bakuwangala naye bali bakutte mu embini abayita ababbire mugwera mukomera mukama nakwawula ku musajja oyo nakutwala n'obonabona oba nakuwa omusajja ate ali kufuula kyobadde tosuubira mu nsi ogenda n'ovuga emmotoka nga mpya ng'ogyewulira waguze emmotoka mpya very nice car brand new ngiri ku kilometers nga 15 gye bagiguliza kilometers 15
Nojivuga kilometers 2 mukuva mu kibanda ne stackinga mu kubo. Tewewunyanga, tewevumanga, tewekokolanga baguziza motoka. Webaze mukamo bayite bagitawinge bagizeyo onogikima mu wiki 2 nga ziweddeko kubanga Katonda akuonyeza joba dolaga. Kubira mukama mu ngalo bakitegedde. Zemba bulira. Nokulwa sande kamba somese ku bintu mutamanyi. Mutulaba wano nga tunya sigala ne muloza tuli bana batu. Tuli bantu bakulu nnyo. Tuvanze ku Facebook mwena mbajaji ngolumwe bana Uganda ne mbajaji nga you don't know because you don't know chendi temuchimanyi atenze ndibi wanvu nnyo sibambaga noza yange ndala ne ntuketsale nga maneda ate katika amanyumize kombozi bategere endoza afiti eyawukana wali banga politics atusule dalu ne tuyomba ntukola ki ate katinze sichova sida mu muntu anvuma either nkublockinga oba sikudiza olengo nganzira mu muntu pedi yako mugisha ngambe chiddemu bwogulange mmotoka mu kibanda kye mmotoka nga bakikwede kilometers 16 gitaddemu obukadde 8 weewana nguze mmotoka nojijja mu kibanda ne stacking mu kilometers 2 mwezi banange nguze mmotoka yange nakamala tugula nzera banzesere toyombanga tonenyanga mmotoka tonenyanga mutunzi wa mmotoka kube simu batawinge mmotoka bagize bajaga gichime 2 weeks chimara tambuze ebigere kubanga Katonda akirabye nga excitement jobadde nayo oba ne jobadde olaga bade bagenda jikubako bakutte oba badde gena kukuba accident ekutte oba abewa moji parking bagitekemu eddagala bakuloge bulozofe totawananga ebyo kunsi byesonyiwe munawayo sene zange bazimbe nyumba ate banzibye Katonda alina ekigendererwa oli bulayo zimbe nyumba e Uganda osanga bali sadakiddemu omuntu police ate ne kunoonya mane chika kyonna ne chikwata oli wabeera azibye manya Katonda tena kwagaliza kumaliriza lwoli malirizo gena jiyingira mirembe munjagala genda Uganda ne bannanga omutima guganye emyaka 2 njagala genda abannanga buli ngamba ngenda waliwo ebinsumbuwa tewene nyanga Katonda yakyakuganya okugenda e Uganda lwoli genda olitambula mirembe gobera ngo muuliriza Katonda ali muggu zenkubulira nozala omwana omulema n'omwenvuma nazala ekyana bannanga abantu bazala abaana abalo nedda Katonda yamanya nti abakkuwa omwana omulungi oyo omwana teyali badde na makulu oba teyali wangadde nakuwa kinamagwatala kisofia nga kirya gati yake teba ye tokea tigyo watatewa puya jiyo nakuwa akulage nti nsobodde okukuwaayo oyo era sima busimi mugulire ngoye ekisimula amalusu kirabirire kitwale mu ddwaliro bakikebera obwongo bajenga kitere bulu kibeera obwe kityo kyekyo wali atayina na gwayita baby mbu mama nswaza mama nge mulema stamana mama nge njaga kuchakala munene mulema munnange teri mama mulala Katonda bakuwa mama wa magulu abiri teyali kuzadde Katonda yawa mama omulema okugula okumwa kuzaale ofune goyita mama nawe obere ku nsi ubere nenzikiriza bera nenzikiriza ontegera oyino bukadde 2 oswa nakasero abe wa mubasula kawanda mukajumba kettaka tosobola gama nti bali batunda nyanya balenga gende ekawanda ogule poloto yiwabwa amaduuko gateke ka amategulo tekeo paving wansi ku milioni 2 gula obulungi nyo siga obulungi paint tobateeka ko mateeka bage bannange bantu bange obulamu bwa kiseera nafuna maka sente na enzimbye wa kantu kano mbadde njagala jajja atundire wano ngena muteramu amasa amalungi njagala kojja atundire wano nawe mwanyina ze mukolagane bulungi saa kuyomba nesenga mbadde musobola sente ezo kamba gulya wa account mutekengako muyigo kuma sente kubanga sente sikuje kuumisa kira kyonna kukuuma bulamu senga olwala senga omuntu akola bwati senga mufune kizibu sente esobola ku maintaining a life na yoli muyenga wekwese jajja oba akonkona mugambe siriwo ogenda kufa obo busente mukazi wa butwale mukyale wa babulianga nabe wote baliddeko ogenda kufa mukazi gwe bawo busente butwale waabwe ogenda kufa se jajjange Mariamu mukikubo Mariamu yali asinga obugaga mu Uganda Mariamu yafa mulamane tujireka wesomero werilirira olivunda Haji Musi yafa abana babira babani bali awo bonna nono Shifa omuyimbi wa mu Uganda Shifa ali awo tebalina mama tebalina tata nayo obugagga teubagasa mama yali abagasa ne tata Mariamu yafana alekawo mulama academy weri ne bwengendayo kati
waliyo twalinayo ne swimming pool y'amaanyi essomero lyali ekapeeka mulama nga lyakabi nga buli omu atwogerako mulama liri eyo mu kikubo nga buli omu atuyita Mariam wanu nga ne bakola no mani Mariam wanu gyali nti egyali Mariam wanu yafa Haji Musisi yafa ne bamuteeka mu mawulire abaana balwanira ebyobugagga abaana balwanira life is precious. The more you share with others, the more you live longer, the more you leave a legacy behind. Kubanga manya nti once you share with others, abana babolesewo balifuna abali baddizaako kwebyo bye waleka ku nsi. Waliwo abagamba tebasiga nsigo bakulinda makungula. Yes! Tebasiga kubanga kisike kali akasera kabo kusigirako era mukama teyabawa buvumo obo kujja kusigirako naye mukama yabaleeta amakungula kuba mukama agezako kutestinga okulaba osobola okuyamba abantu osobola okubeererawo banno gwe nogamba bazze kunsabiriza tebasiga nsigo baleke bakwegatteko kubanga ogenda kufa ezo ensigo zirekewo naye olwokubanga olibo basizeemu ensigo ey'obugabi ate be baliddiza ku baana bo boolirekawo n'abazzukulu. Chovola oluwa akagera akagamba nti baga njogere egamba nti oli wakuba oluyimuddiza eki omuddiza ssanyu bagamba tomuddiza naye ate kitegeeza omuddiza kisanyu kubanga oba tomuddiza omulekerayo lwaki era n'ekyo waliwo lwaki Katonda aleese omuntu oyo okukuba oluyi Katonda abadde akupima nti osobola okutuukiriza bye nagamba nti osonyiwanga era bw'oyolesa obusungu assignment ya Mukama Katonda obeera ogigudde kubanga wali kigamba osonyiwanga. Ntegera okukkiriza tekuva mu muntu mulala yenna. Bagenda bagamba mbo alikkiriza nga alibeera omutuukirivu. Buli muntu ku nsi mutuukirivu Katonda tatondangako mukyamu. Enzikiriza ffe tugyeteeka muze mboyo mwana mukyamu Katonda atonda kino ekisiraani tewali bintu bya ku nsi bibuzaabuza buli omu Katonda amusindika ng'alina assignment ze ziringa milioni 5 tetuzimanyi muwendo era Katonda nakusindika ng'olimala ku nsi emyaka 40 naye Mukama alina engeri gy'abalamu emyaka ejaana tagibala buli olukedde nti guno gumu 2 3 alina engeri gy'akibalamu gwe weewuunya omuntu azaalibwa Nazalo omwana nga mulamu talina sukali talina sirimu talina chichi omwana nafiira ku bere nga ayonka ne bagamba nti omwana yasuffocate nze omwana afudde mama webaze Mukama omwana oyo abakula bali musse nawe naye obutwa omwana oyo abakula yalifuuse ekizibu Katonda ajjewo omwana oyo atakuwa ebirala byobadde tosuubira kyova nti abamu batandika okukosanga saddaaka balina enzikiriza eyo. Antegera Katonda wa amaanyi zine bana abantu aberega ku social media oli ne yerega ne follow akabi waita wiki bilinga kakkanye ekyo nakyo Katonda yakimanya tojja kuwogana ku social media ofune abantu 10,000 ogusooka n'ogwokubi n'okakkana page yange bagikuteba nedda ebintu byonna birina timing Katonda buli kimu akireeta. Waliwo abakusoka ku social media ninga tebafunanga following nga je nino bajoyina boogedde ebirungi bingi ninga tebafunanga abantu 10 kubalaba kuba Katonda teyabawa ddoboozi eryo lyagalwa abantu. Katonda bwakuwanga omukisa n'ofuna abantu 10 nga bakulaba weebaze Mukama ate nga bakukkiriza mu kubanga era Katonda yakuwa eddoboozi eryo nga bw'oyogera omuntu awuliza nagamba ntegedde banange Katonda wanjawulo bintu bya Katonda ni Katonda aliwo ebintu bingi nebitegeera mu mbabuulira. Jawuli Bugundi yazaala ebyana binywa omwenge gundi yazaala ebyana ani ali gunywedde ogwo omwenge gw'omulaba teri muzungu yagukola ogwo omwenge Katonda byonna ebintu fruits zonna bikibi byonna ebikolebwa zonna gundi ingredients ziri mu birungu by'omwenge Mukama yabiteekawo ng'amanyi nti mulitamiira olaba n'enkula zinywa omwenge eyo n'enjovu ziri amalula nga tanafuuka amalula ne ziri ebinankana ebyo mwava
nezitamira nezigweri n'enkima nezirya nezitamira katonda atekawo ekitamiiza katonda atekawo eddagala katonda atekawo buli kimu byonna mbo muzungu yakola emmotoka era katonda yagikola emmotoka kubanga n'ebintu byokolamu emmotoka katonda yabiteekawo naga amagezi katonda buli kimu katonda yamanyi ojja kwetaaga omukazi ojja kwetaaga ennyumba ojja kwetaaga entambula ojja kwetaaga eggaali ojja kwetaaga okulinnya ennyonyi buli kimu n'aleetaaga amagezi fe abantu ge tuyita mbugundi mugezi nnyo kyova mbagamba nnyo nti thinking knowledge bwanga omuyina webazanga mukama katonda gwe bayita wisdom bino bithiole sembo nasoma ndiwe ekyesikuma nnyo kugoli mutumbavu tolina kyonnenkana nze nazaalibwa nga ndi mugezi genius nga nsobola okunyonyola noyeefula nnyonyola n'ategeera ekyo kyebalizanga mukama ebbanga lyo kyabaddewo mumaze ennaku 7 okuva olw'emmande tulina mmwe leero lwa Sande webaze mukama kubanga ate olina okumusaba olwaleero ekiro keesenkya you don't know nyumya naawe newayitawo essaawa 4 nomanya agenze ninga afuda ibulaadi oba kikinga tomanyi tovola banze mukama amanyi okusiriikirira buli emala live zange ez'ekiro nzigalawo studio eno nensirika bana bakonkananga n'oggulawo nengira nti amina nenvaawo seetaaga kuwogga naye mukama katonda ow'ekitiibwa taata mukama ndigira mugwe gwe mugabi gwe lugaba tebyetaagisa katonda ali muggwe buli kyolowoozako essaawa ezo mukama katonda amina yoyo Chekere yoyo oyo gwe bayita mukama katonda ne bwoli nyo olaba waliwo abantu abalina engombe egamba mbu always you can stop what you started tosobola kustopinga kye watandika nga mukama katonda takkiriza osobera obeera omunyi w'omwenge nonya omwenge emyaka aga ntegeka za mukama nti olinya omwenge ku myaka 4 n'oguvaako either oliguvaako nga kukulwaziza ekibumba nga ntegeka za mukama either oliguvaako nga kukuzimbiza amatama ntegeka za mukama either oliguvaako nga mukama katonda asazeewo ne weweekaka kanve ku mwenge olaba kiganye omala kukkiriza ne mukama nakkiriza ti omwana wange kave ku mwenge kuba yategeka nti oligunywera emyaka 3 tojja kuguvaako nga gali 2 galina okuwera 3 mukama ge yategeka mwana nze ndi mu America nasangawo abaana nga baavu nakamalawo emyaka 4 nga gaggawadde munete weewaana nnyo weebaze mukama kugaggawazizza nga bwe wasangawo tebannagaggawala kubanga olabika obuwangazi toyina ekyo nakyo tokimanyi oba zikusooka ne zitakuvaki mabega nga mukama katonda nga bagamba enjogera y'Abaganda bwegamba zikusooka nzakola ki takuva mabega toduulira ngaabo b'osanzeewo nga tebayina katonda akuwadde akumuliseeko Brian White oba katonda akuwadde kubanga yeraliikiridde nti togenda kuwangaala mu nsi oba katonda ayagala obere mwavu mu myaka gye gy'obukadde osobola ate okuwangaala ennyo ntegera ono agambye a Bible and politics. Let me tell you something. Tuva njagala nnyo okusomesa abantu mutegeere. Munange baby wange Amanda webale kwogera kantu ako a Bible and politics. There is no way you don't find politics because ebyawandiikibwa ko tusinzira okukola semateeka controlling ensi n'okukuuma eddembe ly'abantu oba n'okutyobola eddembe ly'abantu nga tuyita mu kitabo kye tuyita ekitukuvu kubanga ebyawandiikibwa ebyo they were written by the prophets. Who is a prophet? A prophet is you and me. Why do they call us a prophet? It's because we prophesize the word of God. Anything you speak about, anything you preach, you're prophesying. If you can tell what will happen tomorrow, you're called a prophet because you prophesied. No, you a prophet because you're prophesying what will happen tomorrow.
ebyo byawandikibwa bimwateekako ogunankanire mubikka ne mubiyita Bayibuli eyo cover ebisse ebigambo ebiyitibwa scriptures. Those are scripts or scriptures which were written by the prophets. A prophet is you and me. A church is not a building. A church cannot be more than 3 people. A church can be more than, can be only 2 people. 2 people, when me and you, when we sit together and start discussing God, we are the church. A church zimbe, they call it a place of gathering. Chiva Museveni yaggala wa makanisa kuba yakimanyi church si makanisa. Yaga amanyiti makanisa mutesizayo kumujja mu buyinza mwagala mujja musokwe umukolerayo obubondo n'abakabulu myaka je 74 nabaggala wa machachi mu South Africa ndabakkiriza because a church is not a building. A church is 2 people, you and me. Chikebere ku Google toyinza kusanga church y'abantu basatu. A church is you and me. In English we are the church. When we talk about preaching, right now I'm preaching. It's not about preaching gospel. Nebobo yimba. You're preaching because you're preaching what you're talking about in your songs. And to message what you're receiving as preaching. They're listening. You're preaching to people to listen. Oh, okay, God them bikini, they got them because you preached your lyrics to the people them. You and me, we are the church. Teri church singa gwenange. Eyabantu kumize sijimanyi nti church eyo eyebera gathering. Kati bwe mugenda mukafoje mwatadde okunganira musinze Katonda ne bakayita a place of worship. Kubanga mugenda worshipinga but mugenda ku receivinga God kubanga Katonda je mulaga taliyo. Katonda ali mumwe kati mwabagenze wagenze ba Katonda okongera okubunya enjiri mu bantu abalala okutegeera nti banange Katonda ali mu ffe. Olaba ntetegera zanjawulo nze tubanya era mbaddawo ninga kamba koleka program mutegere nti ate obwongo baffe bulala nnyo. Entegera ngendala nnyo abantu bange entegera ngendala nnyo. Dala nnyo. Era sagala kuulya muntu angamba bigambo mbuno Katonda ayamba yeyambye nsirika nempulya bwe nenga no ne muza kali luda mu Bayibuli. Katonda yamba yeyambye bali bagala oleme kutula butuuza okulindirira kusabiriza ogende nawe weefeeko. Ona agambe mainze ni musajja nasoma nnyo oba nedda wongo banzala nnyo njala basomera comment ya Moses Munu saga najisa maso kuba nsomyeko kamune njitegeera mainze nkola ko bukonyiriso ne bwenzibiza mbantegedde obongo nabungi gwewe bunye comment ya wandise nene ne saga najigula kuba nategedde dawona wantwala akugambe nti mu struggle nje tulimu mulimu abantu banja bakutuka emitima abeetago okubeera nga babunda banyigibwa obulumi n'okuulya ku bigambo ebizaamu amaanyi ataawo nandeeta nangamba kankuzeeyo nkuze ku struggle nakyo nkubulya Katonda engeri gy'akola mu struggle nje tulimu kubira Mukama Katonda mu ngabo oli mukkiriza tambuza video ontegera onkoze bulungi nnyo munaye muganange Munu akantu ko wandise nze nsoma line emu mba ntegedde jontwalo mba setaga bilala byonna unayitawo tuvola basira ba live za abantu kuba bwe nkula bwenti ngoyogera jo bolaga mba ntegedde nebyo yina mu bwongo je njogenda okumalira. I don't watch you anymore. Just 1 second otandika kwogera ngamba ontaina makulu nga nkuvaako wali onako ngana ba live za abantu era obera mu amakulu oyinza okulaba nga commentinga ojogendeka wa M-Sirich anyumya ku normal life real life je tubeeramu era onsanga commenting emirundi 10 era ne mulaba ne mumalako paka lwamaliriza ne waliwo je mpita iteyo line nkola second age nomani wuno wali alina ffe nga ntaye balina makulu nenvaawo zeri muntu wa makulu nnyo katika nkuze ku struggle ngeri Katonda gy'akolamu abantu abasinga amaanyi amisoro abasinga obungi
that Bobby Wine is a messenger, Bobby Wine is a prophet, because he prophesied what was going to happen before even it happened. Because he knew kubanga katonda ali muye, katonda kyamugamba Bobby Wine yakikiririzamu, katonda yagamba Bobby namugamba mwana wange nkuleso kununula ensiyo nemanya abasajja bozzeemu tebagenda kukkiriza kubeera kyagala kubeera, tebagala kukkiriza kufuuka kyenjagala ofuuke, naye lemerako kubanga nze ngenda okufuula kyagala okubeera. Bagenda kubba akalulu, abantu bagambe tebagenda tubba akalulu, naye bagambe beebereremu olw'okubanga katonda ali muffe. Buli kyoyogera kiva eri Mukama Katonda. Tewali muntu asobola kwogera nga tewali Katonda. Can you talk katika loboti? Bunira oyogere, bunira toba na dobozi, kubanga dobozi ya Mukama ali mugwe. Toba na dobozi, nebo sibo mukero ulira ngofa kubanga olwanyisa amanyi ga Katonda ge yatukuteka mu berengo susa. Katonda yagala pumpinga mukogo gulacho ogulwanyisa. Ndegera abantu bakutuka emitima. Naye Bobby naye Bobby atudde waka senga tugenda kuwe senga tukola bwetuti. Yes, no problem. All of us we have that mentality that why can't Bobby Wine come out and lead the revolution on the street? You don't know Wagwan. Let me tell you Wagwan. Bobby ne baligezako kutambula mu bazungu ne balituuka ku ntana ya Gaddafi n'Afrika n'agamba Jacob Museveni nga Katonda tanagamba nti yes Katonda ayina enkola ye n'abantu abafe e Uganda tebabalumya nnyo mutwe kubanga Katonda yamanya nti 2020 abantu balitandika okuttibwa mu nkola eyo bajja kuttibwa nga bakola mu 2016 95 90 bwe bato bajja kugenda naye enkyukakyuka egenda okujja nze ndigireeta era amanyi nti Katonda ayita enkyukakyuka ng'ayita mu Bobby Wine. Tuvande abantu no bagamba nti amama mbabazazze tebakkiriza bagala Kyagulanyi kubanga Katonda ali mu bo emitima bakkiriza mu Kyagulanyi. Tebakulima nti waliwo agenda okuva ku Kyagulanyi bayita emyaka 10 Kyagulanyi agenda kufuga. Abantu bamukkiririzaamu kubanga Katonda yabateekamu obukakafu n'aboogereramu nti yoyo oba anywenja gabeere oba afuka kukuba abeere ne bwakola kyabeere oba atamidde abakulembere oyo. Chemva mulaba nti ebintu bingi bikyuse nnyo Uganda kubanga Katonda agezako balaga ndeeta enkyukakyuka. Naye olw'okubanga ffe tufuna obulumi bungi nnyo ku mitima olw'okubanga tetutegera nkola ya Mukama Katonda tunyolwa ne tuggwamu amaanyi ne tunakuwala okujjako ng'omaze otegeera ki Katonda kyabadde akupulaaningidde kyo togenda kutegeera paka kufa. Eno struggle Katonda agimanyi. Eno struggle Katonda agimanyi. Yamanya nti gundi agenda kufa mumukaba maziga wowe mama wowe tukaba because of the pain that we are not used to. That's why they say no, calm down, the pain will go away slow by slow. Kubanga Mukama amala nakuwa obuvumu nakuwa okukkiriza nti ekyo kyebadde yategese kyekyo. Kubanga senga ne Bobby Mukama teyamugumya namuga mwana wange bino byogenda okulaba senga Bobby yakivaamu dda. Ne Bobby yakkiriza nti bino byonna byempitamu kugesa kwa Mukama alabe ddala nakkiriza okutuukiriza ebyo bye yantuma. Those are the assignments. Kubanga Kyagulanyi yali mu kuyimba nga takimanyi nti olumu bagenda kutta abaana b'abantu nga bamugoberera. Naye olw'okuba Katonda ye yakimanya era kyatuukirira Arua ne battirayo Yasin Kawuma ono omwana n'afiira mu Kampala nabo Kenya n'afiira mu Kampala buli omu n'afiira kama byebyo. Those are all God's assignment. Era bw'osanga omuzadde omukkiriza ng'omwana we yafiira ku Kyagulanyi agamba zaali ntegeka za Mukama. Niba yaliwezeza myaka 4 yalifudde. Kubanga ffenna tuli bakufa. Naye abalala ekisinga obbagaana okutya okufa yenzikiriza. Buli wokkiriza n'ogamba nti bisimillah buli muntu wakufa. Muntegera goyinza okubeera awo n'ogamba nedda Museveni aluddewo genda nedda Museveni ajja kufa enkya nedda. Fena tulina endowooza n'okwagala nti senga afa n'avaawo omusajja oyo. Yes, naye ate weebuuze lwaki Gaddafi yafa Museveni waali, Mandela yafa Museveni waali, Bashiri baamukwata. Katonda alina wamwagalira either Katonda ajja mwavu wazaabeerewo nga muzeeyi mukadde nga temusuubira nti aliko ne president wa Uganda. Katonda ayagala kulaba Muhoozi ng'alya mu kasasiro. Katonda ayagala kulaba Janet nga mukazi mukadde aliye mu kayumba ka ttaka. Katonda ayagala kulaba Natasha nga yeetunda kuko. Katonda byonna yabitegeka.
Katonda bagamba zikusooka nezza kuva mabega yabawaako ke abawaddeko bakole ebyambyone byonna kubanga alina akaseera kawajjo beetaagira. Fena tuli boonoonyi ku nsi ate tuli batuukirivu. Tuva ntira aba Bayibuli abagiwandika bagamba nti jangu nga bw'oli oba oli munaku oba oli mugaga oba oli mwonoonyi jangu lwaki kubanga buli omu wakufa tekitegeeza. Tekiriko gamba nti jangu nga bw'oli n'oba oli musingo temula bantu nedda kubanga kibagezako okulaga nti n'omutemu afa era naye addawa adda gye yava n'omugagga afa addawa adda gye yava. Segera goyinza okuddaawo nolaba mikwano gye balinganawo mu 90s muzina endongo kati nganze kati gwe weewunya DJ Emma musinga obukulu mwana muto yakajja mu bidongo namusooka mu bidongo. DJ Emma abadde junior nnyo gyendi but is a legend akoze omulimu gw'amaanyi n'abadde junior mu bidongo betwakuba abadde junior gyendi kati nzongeza n'abadde DJ Rota ongeza n'abadde DJ Kalemba Rhino Kalemba ongeza n'abantu balala nnyo ne Chameleone is a junior Bebe Cool is a junior buli omune Bobby is a junior nze Jenava toza juniors bonna naye weebuuze era weebaze Mukama ndi DJ Emma afudde nomani waali lwaki gye bayita judgment day. DJ Emma afudde Rhino Kalemba waali amusinga obukulu. DJ Emma afudde bagundi we bali behenu lero tababa bagundi bani banyanzi abali aba SM. Emma afudde bashiri we bali lwaki Katonda. God has plans for each and every one of us, but you cannot reveal them by your own strength. You don't know what is coming tomorrow. Ebyensite bikwemazanga mu ne bonemima ne wepanka panka mbugoyogera nnyo, God will shut you down. Ne bonoza mbugoma nnyo kubuka God will put you down. Ne kinyonye ekibuuka kimana ne kikakutaka nga kirwadde kikotesa ensingo bwe kikigenda kufanga teri ayamba. Ne bwokiweddagala kimana ne kifa. Oba tulabanga kunjibwa efange badde bukira mu bbanga. Oba sekanolya ne webuze kyajije mu bbanga etuke kyo kukirya kutake badde yimira ku muti waggulu nenge eri wanse kote sensegira ko ebbanga lyebuseeko lyeryo. God has appreciated ennaku ze kimaze ku nsi zezo kiddeyo ennyama yegende gye yava naye omwoyo gusigalawo ku nsi kuba Katonda tafa. Katonda takola ki? Katonda tafa. Tupanga yenjogera gye tugamba tupa nedda tetupanga nga apanga yapanga dda. Ffe twakatandika okutegera nti Katonda apanga ne Katonda yapanga dda. Katonda amanya walibeera ennyanja empya. Katonda amanya alizaala omwana. Katonda amanya alizaala abalongo. Katonda amanyani agenda okufa kufa bali wano 10 what there's someone going maybe when I don't know. Na ye mulamutte kassa akuba obugala ali ati ali mukulya mmere ali mukulaba nomani nga bwayogera bwasanyuka bwa commentinga. Katonda ayina entegekaze tosobola kuzimanya ne woligende wo musawe yenkana ki n'abazungu bakola omuka gw'okusigeni tebasobola kukola muka Katonda gwe yakussaamu. Ono musambi w'omupiira yamala mu kkoma emyaka 3. Musambi wa nsi kyoyo wa France yamala mu kkoma emyaka ameka 3 yamaze n'afa. Ninga abadde nga mu kkoma nga baga nti omutima guzanya mulamu guli nnomo ayinza okudda engulu naye Katonda ali amuyita dabali ayogera dabanyumye emyaka 3 boogera ne Katonda nga ayagala sigala nga abakakasa nti mulabye amaanyi gange mulabye amaanyi gange. Aho ne weebuuliza n'ogamba naye Katonda okumumaza mu kkoma emyaka 3 yali agenderedde ki? Osanga abamulamusa namuzze ebweru bali musse. Osanga yali filide ku pitch y'omupiira nga asamba.
osanga accident yali muse osanga teyali wangadde bwatyo n'abaganda bete bali mulabyeko nnyo we batyo naye afadhali bamulabyeko emyaka ameka 3 Katonda wa amani Katonda wa amani Gwebuze malaya yetunda tayambala kondomu ku Lumu Street Speak Hotel ku Serena yetunda buli musajja amugula olumwe mitwala aga ngajjamu empale taina wadde akalwadde kenziku ne bomukebe namuteka boto lugalo n'owunya ko tawunya nano omwana owabuwala ayagala ennyo kondomu lwebase n'omusajja ogu nga talina kondomu n'afuna olubuto banaafuna sirimu ne malaya yetundidde emyaka aga tafunanga wadde awawunya wadde okuvaamu olukola ki nekana akana kobuwala akakosa kondomu lukera bide kondomu nekafuna sirimu nekafuna olubuto oba nekafuna enziku Katonda byonna yabitegeka Kyova baganti togayanga muntu munno senga bana Uganda mutegere ekintu ekyo tibulu muntu either mulabe bulabi ove ku bantu halo wasota je baleko nyabo oba tuyagadde kubuuza tambula ogende kubanga okubuuza sitteeka nenge byogaya abantu byesonyiwe nabagamba omusajja akyasinza obugagga mu kitundu kyenva yakoma mu P3 tata wange nagenda ebulaya namuleetera engatto tata wange nagenda ebulaya namuleetera saati myaka gye 8 tata nagenda mu America namuleetera engatto mama nagenda okukola namugula peze engatto ye yanazanga binga bwe nepamira yanaza yakoma mu P1 P2 P3 muganda we nasoma university nazimalayo naye yasinga obugagga ne muganda we simugagga kumwenkana azimbye n'amasomero Museveni gata zimbanga wadde kabaka muweda mutebi gata zimbanga omusajja ayina amasomero ayina abakazi 17 mukazi ali mu nyumba ya tegula ayina emmotoka nga 10 kati mugagga muzibu nalinga naye nga tata amubuuzo yambala size mekanti mwenda tata nga agenda London nga muleetera engatto oyambala saati kinyambala laji nga agenda nga muleetera baswanga mu kayumba kattaka ne mama waabwe bazali babalenza ababiri nga bali mu kayumba kattaka abamanyi mu bamanyi benjogerako bagagga bazibu tractor gya soko gula yampita nali ndi mu P7 ndoza nangamba jangu boba tosomye jangu nga tractor eno otikengo musoro nchukole sente tugaggawale nze gwasinga okwagala mu bulamu kuba yankuza era bwe yagula tractor ya soka twagenda nga tutiko musenyu tractor ne mugulira kamunye ya soka nagula kamunye yokubiri nagula n'abaana kati ba medical doctor ate ba lawyer yabagambye bya lawyer mbiveko n'abagulira ebimotoka bingi nnyo buli mwana ayina ebimotoka bagagga bazibu nenga gwababa basomedde makerere bavu anywanjaga ku kyalo ekyo nakyo kutoweevuma Katonda yakikola ngoliba ne sente nyingi n'abaana bote bajja kutuuka awo yagala batuuke Katonda n'akoloni yazalibwa omunaku ng'abaana be bali beera obulungi ntegekaaze kuba Katonda yamanya nti ate gwe omugagga bobeera omugagga n'abaana babeera obulungi abaana bo bayinza obutawangaala kati kakumira ebyana by'oweredde makerere awo nga bisusiru bisobole okuwangaala mu bulamu bw'ensi eno bisobole n'okukuziikako Olendi Katonda wa amani omanjira kiba pastor bagaga wala makanisa babbi bali awo nabo Katonda yabateka ka assignment yaabwe bagende bakola ebikolobero byonna bibagadde paka lwali bayita babera mu machachi nagamba hawukiriza mama kubira mukama mungalo tubali mu tubatambula tubali mu tubatabbira kubira mu ngalo mukama ez'amaanyi nagamba Isaiah 18 atawengayo alibera mukodo ne sala za sizuulirenga kale waye ekirabo kyoyina abo nabo Katonda n'abawangaza ne bawangala ninga sente zaabwe za bubbi zaaki za kusaddaka masabo za kola ki kubanga Katonda wabaagala bakolobe kolobero bene bebaagala bamale bagende bamunnyonyole lwaki bakolanga ebintu ebyo kati no munaye gwe manyina zetwevumanga lwaki oli myaka 3 toyina mwana kubira mu Mukama mungale z'amaanyi yamanya wandibanga toli muzadde mutuufu yamanya ngo omutima gw'omunafu senga omwana oyo afa nawe oyinza okwabika n'ofa yamanya senga akuwa omwana oyo omwana ayinza okufuukira ekizibu yamanya nti senga akuwa omwana oyina omwana ogu mu lubuto senga amukuwa omwenzi okwagala owokubiri ate notaka okwonoona obwonoonyi ng'ogenda kubasawo oyagala owokubiri kati n'agamba sijja kukuwa beerawo kuba Mukama akimanyi nti mu bulamu obutaba na mwana ate you are living longer ate obeerawo osanga abaana wali basse n'obatuga ng'ennaku ekuluma
osanga mukama akimanyi nti oluba okuzaala omulimu gugenda kuggwaawo osanga mukama agamba nti waya tazaala abaana banaafuuka batemu sigamba nti takwagaliza mukama buli kyakola akwagaliza bw'ofuna accident n'ovaako omukono n'osigaza obulamu kitegeeza mukama akitegedde oba kugenda mu maaso ng'olina emikono ebiri tewali wangadde mukama n'agenda mu lutalo ne bakuba ne bakuulamu eriiso n'osigaza limu mukama akimanyi oba kuba n'amaaso abiri waalirabye watayagala olabe ontegera mukama alina ebintu byakola bingi era kambe we yako kulabirako kemujjo kutegeera amangu ennyo mana wage mundeka mune nkuma kasigala kange nenterezo obwongo lina ngenda bawait mujja kutegeera mangu nnyo ndaba nyumiza ya akantu mutegeere mangu nnyo mweze ebintu byonna mbiraba ndaba nyumiza ya akantu kamba nyumiza ya akantu mutegeere nnyo abasajja bano okuli Obote bachojjanya Obuganda nga balina entegeka zaabwe okwali Amini Obote n'oyo Museveni mwete mbimanyi bali mu lukero okuwamba Obuganda nga abazungu bamaze okulimba omuddugavu ndi bakuwadde obwetwaze naye nga baleseewo elite amanyi okwogera oluzungu anayogeranga nabo n'asobola okulaninga embeera za Muteesa n'obukulembeze bwa Muteesa Muteesa yeebuusa naga n'abuuka Obote ne bakola ebikolobero ne balowooza bamaze batuuse naye nga mukama yanoonya kyekiyire bajja mu nsi muno nga bakozi ba bikolobero musango kigwali bavunaana nga tagulaba Obote n'akola ensobi ne Museveni waako naani era njakubulya tebaddanga mufuna mirembe Obote yafa talina mirembe Amini yafa talina mirembe olira Museveni talina mirembe bakatikiro wa Buganda bonna balyamu Obuganda olukwe tebalina mirembe Katonda byonna biraba Katonda akuleka n'okola ekyo kubanga yakudrivinga kola ekyo afune kyali kuvunaana kubanga yakutuma byonna bikola okole ebirungi n'ebibi teri mwonoonyi ku nsi buli kyokola Katonda yakutuma okikole n'omusi w'abantu Katonda ali mu ye agenda okikola nga mumalirivu Katonda ali mu ye bagambye omwonoonyi si muntu nga ggwe Museveni si muntu nga ggwe muntu nga ggwe n'ebyokola byonna ebyo Katonda byamwagaliza abikole kubanga byebiraba obwangazi bwe buyimiriddewa Katonda amanyi bimuwoza tamwegenda zeze ntegeka za Mukama Katonda ne Gaddafi yatuuka ekiseera Katonda nga amuyise ne bamugamba Gaddafi senga ovuddeko n'owummula tewali wangadde na Katonda nga agamba nedda lemerako bebakubuuza tobikkiriza lemerako kubanga olina okujja era Katonda bwe yebaka Gaddafi ekiro Katonda nga amugamba aliwo abagenda okukulumba naye lemerako waliwo abagenda kulemerako kubanga yengeri gyenjagala ojjemu egenda kubeera nnyangu nnyo tofaayo mwana wange tofaayo era Gaddafi ogenda okwekweka wansi wa Trent gye bamusanga Katonda amugamba wano mbadde nkwagala kati kigwere wano era Katonda n'alagira eyali akola ku faamu ye nti bagambe wuuyaawo Gaddafi yalina ng'oyo omusajja yamuwaayo emyaka gye baamala naye ng'akola ku faamu nga teyayogeranga nti Gaddafi akola bw'ati yali tayogera kubanga entuuko zaate zinatuuka lwe zaatuuka yabagamba Gaddafi wali wansi Dikopi Mukama wa amaanyi Mukama wa buyinza lebo osoma Bible n'ogimalako ebyo osoma byawandikibwa by'abazungu bye bawandiika to oppress and torment and suppress the black empowerment nga bakufugira ku mateeka 10 kyoba okkiriza kiri kimu ti gwe Mukama Katonda wo kyoba okkiriza kiri kimu ebe ne byasoma mbo okutte Bible Museveni alayiza Bible n'alagira mugende mubatte Gaddafi yakwata ku Ruhani ng'alayira n'abatulugunya Mandela mu buyinza balayiramu na Bible
Babi wandika to overpower the black empowerment because the black people had their own beliefs. So they had to destroy the belief because the way you used to believe, you used to live longer. Onacho ngamba ozo kunegezamu kuntegera yange. That was a video. You don't know how people them here tell us. Ontegera. Teri musobya kunsi. Teba kulimba ngamba oli mwononyi Katonda talina ayo mwononyi fena tuli batukirivu kubanga moyo mutukirivu ali mufu ate Katonda ali moyo mwononyi ali luddawa. Mwine emyoyo ebiri tulina moyo. That is one God who lives within us, the Holy Spirit. Oyagala nyo mulala bakubulira enjiri ekuyingira otegeere. Na wakole. Ogamba tago. Terizo ngamba nze. Kayita lensanso okula botuse kayita le Freddy. Big up. Ontegeera. Teri agena kufula mutukirivu. Mukama tagena kufula mutukirivu. Yatonda buli muntu nga mutukirivu kunsi. Go buli chokolo olabanga yononye nga kibi oba toyononye. Those are all God's assignments that he assigned to you by him. Kalianga Rosias tujja kujja muganda wange kalianga oli otya muganda wange. Byobufuzi sibe tulimu nenga tofaayo. Ondegera. Teri muntu mwononyi. Kayita lensanso kula big up. Teri muntu mwononyi. Mboyo mwana banango yo mwana akoze ebikolobero munsi muno. Teri bikolobero bya gwo lokwa tutegera nkola ya Mukama Katonda birabanga ebikolobero. Those are all assignments. Katonda yakuteka ngo olipa makukubo olifuka malaya yoletu olipa makunkomo oliko olizimbete gulo olikola ki buli chokolobero tukiriza ebyakutesa kunsi olizala abana abamu ne bafere bakola ki nozala abalongo. Those are all assignments, but when they are done it's called a judgment day. The only thing that is confusing us is that we don't know the time, the date and the day that it will happen. So we get a little bit emotional and confused because we never expected. Tubabaganda batekawe ngombo nde kijomanyi kikola ki kinyaga bitono. Naye kijomanyi okimanyi otya. You can only know after when God has spoken to you. God speaks to us in many mysterious ways. Toyinza kumanya. Gwe byenjogera wano lwaki mbyogera nange simanyi. But it might surprise you. Gabi bigambo byesembye okumpuliramu. Noko mwana yayogedde gulu wano yayogedde. We don't know, but we live in fear because we don't expect to live now. Katonda talina kutya kwonna kwalina kuba akimanyi era Katonda simweraliikirivu akimanyi ojja kgenda no maganja ni ojja kgenda ozohamba. Kati Katonda talina kutya kunsi talina wadde kimuluma kuba yamanyi gy'olaga waliyo emirembe gye wava naye obuzibu tetumanyiyo tofulangayo jjajja waako mawo okubuulira ekyama kubanga senga badda ne bakubuulira ekyama ate oyinza okwonoona n'ototuukayo oyinza okubeera mu bwangu obuyitirivu ate senga batubuulira ebirungi ebiriyo twali badde tusanyawo bannaffe naffe olaga kanette ngende ate ensi yali baddeko baani teri agenda kudda kubuli ekyama ne boli mulote mirundi 10 era omulota akugamba biri ku nsi takugamba biri eyo gyali awo no webaza Mukama no ganti Mukama olwesande luno nakyentegeddemu banji tumanyi naye okumanya kwaffe kuina we kukoma banji tumanyi naye okumanya kwaffe tetukosa kumanyisa balala chovola abantu banji bawulira ebikuvamu ne beewunya nomani bino byayogera olw'ensonga nti okumanya ko bulijjo tokkiriza abantu kumanya nti omanyi era mmanyi ekisinza okwonoona ensi zino ez'abaddugavu
bota babakkiriza abaddugavu si bakkiriza omuddugavu akkiririza mu lubaale omuddugavu akwata milioni 4 n'abiwayo omusawo muganda gaggawale n'alema okukwata milioni 4 okuddiza ku bantu kubanga Katonda assignment yasinga okuwa enkulu yeye yakutuma ku nsi nti genda otambuze ekigambo kyange ate oyambene kwaba abali mu bwetaavu oba document DJ Emma abadde akuba ennyimba z'abayimbi nga tasaba ssente oba document Emma abadde afuna omulimu awantu n'akolera obwereere gw'omuwazi obeera omuwadde oba document DJ Emma obadde omugamba nina embaga n'akuwa emizindalo nga takusabye ssente oba document DJ Emma twanyuka nga quality pub n'amoto mbalanguze nga Emma tafunye ssente quality pub ekabuusu naye omanyi buli muntu byamwogeddeko omanyi erinnya lyalese obwagazi kubanga atuukiriza assignment mukama ze yamutuma ez'okwagalanga abantu n'okuddizanga ku bantu n'okuwanga abantu ekitiibwa n'okukolagananga n'abantu n'okuliranga wamu n'abantu n'okukwatiranga goma abadde muntu w'abantu ng'ekya ssente si kikulu kubanga yamanya nti ink and paper ogenda kufoozireke abataazikolera bye bagenda ozirya omala budde obutereka gulako engoye gulaka akafaliso obusigadde noonyayo atalina mugabe munenge yambalako awo it does not matter ogenda kulivinga emyaka 4 naye mu myaka 4 ebyo byogenda okulivinga gwemanya nti era mulimu ebirungi byokoze bingi Moses man big up Moses man big up ontegera teri kibawo nga mukama tannatuusa kiweraliikirira era mukama yamanya Segirinya aligenda mu kkomera mukama yamanya Segirinya ali wangula akalulu mukama yamanya Segirinya alibeera kyagala okubeera mukama yamanya Segirinya alisomba ku mazzi mukama yamanya Segirinya ali kuba amasimu ku leediyo mukama yamanya Segirinya alisinkana Kyagulanyi bameka abasomyi abatusa kwenkana Segirinya kutegeera kubanga okusoma si kwe kutegeera wabula thinking knowledge mukama erija kutekamu gye bayita wisdom amabere goyo ebbere lyoyonka wali gomayite ebbere ya nnyoko amatasimeeru obadde amata gaberanga luzizi n'omanyi amata ago gali mu sukaali akumala nga tuwetaga na kwongeramu okimanyi amata ago gakamula mu bbeere n'ogawa omwana n'aganya nga tuyongedde mu sukaali ate n'anyirira okusinga gwamuwadde amabeere g'ente omanyi nti omwana afuna amagezi okusinga gwamuwadde amata g'ente buli kimu kya mukama Katonda gwokimanyi nti omwana omuto anyirira nnyo ng'ali ku bbeere lya nnyina okusinga bwanyirira nga weze emyaka 15 muliisa emmere kale bw'oba okyalina maama weekubireko mu ngalo ge nti mukama Katonda thank you tugende maaso temufaayo
tugere maaso. Tugere maaso twali mutawaana. Tugere maaso. Kiraba bobango chaire mama webaze mukama tachakwade ku mama o tugenda maaso na programu yaffe. Kiraba kale n'ensonga eyo Mukama akola mu ngeri ya njawulo nnyo. Mukama akola mu nti mu ngeri ya njawulo. Mukama wa amaanyi, Mukama wa buyinza, buli kimu akireeta nga munnange yategeka twe kiribeera. Naye nga mbagambe nti abantu tusigaza obulumi ku nsi olw'okuba nti tetukkiriziganya na ntegeka za Mukama Katonda. Ate nga tekyebeereka kizibu nnyo ekyokukkiriza mu ntegeka za Mukama Katonda. Tonzaga nti Mukama ajjewo omwana wange alyose n'amutwala, kiba kizibu. Naye nga munayezeza entegeka ate oba onoogamba ki? Tulina kyakugamba. Kale olunaku bw'oluyita olw'Essande, nze bw'obeera ng'olinamu akadde waka, tolutwala nga lwa Sande nti lwa Sande lwa kusinza Mukama, nedda. Lwagenda mu masinzizo, nedda. Mukama buli wamu waali, otuula awaka n'omwebaza n'ogamba Mukama weebale nnyo. Otegedde? Mire Florence, big up. Tegeera. Obeera awaka n'ogamba munnaye amanyi tugume olw'ensonga nteeka za Mukama. Nze nakkiriza naye era okuba nti okukkiriza kwange era kuzibu. Sijja kukkiriza abaana bange bafewe batyo tokuba Mukama ategeka, nedda. Sijja kukkiriza bazadde bange baggwewo nti nteeka za Mukama, nedda. Naye ng'obeera mukkiriza n'ogamba nti okufa gye kuli, naye nga tosuku gye kuli nga temuli wuwo. Segeera okufa gye kuli. Nabukeera, big up, thank you very much. Segeera Firebase agamba ta ize ino okufa gye kuli. Byonna bye tukola ku nsi nteeka za Mukama. Kale tuweevumanga lwaki gwe oli ku mawanga obonaabona, lwaki oli Uganda bwe wasoma nabo bagaggawaddeko, nedda. Katonda yabagaggawaza naye ayinza obutabaabulamu Mukama bwe yakuwa. Abagagga boola abalina ebizimba, balina emitima, balina sukaali, balina kiki, bazaala ebyana ebyagongobala. Naye nga gw'ozaala abaana balungi mu bunaku bw'olimu, ate ne basomera mu bugubi ne bafuna emirimu egy'ebbeeyi. Abo ababagagga ne basoma ne bayonooneka ku makubo, ne bagwa eddalu, ne bawasa abakazi, ne babadivosinga, ne batwalako buli kimu, n'awasa omukazi, n'atta omukazi, ne bamusiba, n'azaala abaana, n'abatuntuza, ne bafa ne baggwawo. Naye nga gwe Mukama gwe yakuba obwavu, abo banyirira weebali balamu, bategeera, beegombesa mu kayumba ak'ettaka gy'ova. Kati gwe weewuunye Kyagulanyi bamuzaalira mu mbeera eziri awo, n'abeera mu njaga, n'abeera mu kuyimba, n'azunga, n'amuyita omuyaaye. Olwaleero mumuyita president kubanga si buli ava mu famire y'omugagga
nti abeera ategeera ennyo olw'ensonga Katonda yagaba buli kimwe mixage kwetolodde n'okutegeera kw'oyina n'okwagalwa. Love is given by God. Kyagulanyi Bobby, big up. Kings and Kings, big up my brother. Segera Mukama yakola ki? Mukama buli kimu yakikola. Olina akugamba pastor wange tanywa mwenge, pastor ani akulimbe pastor utanywa mwenge. Pastor Msegega gale nanywe njayi naye bakakubwana obutona akola biki kubanga binajja balimbalimba eno mu church jajjabera muyaye abantu nyakubera bulungi gwewe unye pastor akola church miezi 3 nagagawala nafuka milionia naye nga gwaleta sente mu church oli mwavu. Katonda naye we yamukolerawo okuyita. Shulai Faibati big up. Katonda yakola ki? Katonda we yamukolera okuyita. Naye webuuze pastor Yiga yaleka bimeka. Gotimendi pastor Yiga yafa naleka endiga ze mu church zikyalimu oyizo kugenda mu church eyo nga makafamu endiga nga 2 ne pastor Yiga yafa n'obugagga bonna n'abulekana buli kimu naleka wendiga zikyaliwo ezo endiga ezavanga mu katanga ne ziwogane mu church ye eza bakunda rabashinda babateberera ezabeerangawo ne zizanya emizanyo gya pastor Yiga weziri endiga ezo namu tezinawadde ekizimbe ekiziruma nenga pastor Yiga aleka obugagga bonna. Womanya nti Mukama wa amaanyi, Mukama amuwa buli kimu n'amumma obulamu. Mukama n'akuwa amagezi n'akumma omulimu. Mukama n'akuwa okusoma n'akugana okufuka president. Abataasoma bawo batulugunya ensi ba Museveni. Oluzungu baluyuze bukulu ne bagegenya ne befula ne bakola empapula eziri fake be bali mu buyinza. Abo nabo Mukama yabateekeraawo n'abawa amagezi agagobukumpanya gwe n'akuwa amagezi agalaali nenga tegakuyisaawo gaganye naye ng'oli mulamu tolina kikuluma bw'obonabona n'onoonyawo okusula naye munnange nga buli olukedde weebaka ate n'ozuukuka ng'oli mulamu n'osulako mu kibala ng'otudde n'okeera ng'ate oli mulamu nannyini bbala yakusuzizza n'afe enkeera. Bannange Mukama wa amaanyi. Mukama wa amaanyi. Mukama wa amaanyi nnyo. Mukama wa amaanyi. Gwe buzo oli abaana b'obuwala myaka 18 nafanga azaala naye omwana gwe bamujje mu lubuto nasigala nga mulamu. Nze n'abafube manyi bangi abafudde motoka nemutomera nafa ng'ali lubuto myezi 8 naye omulongosa omwana premature bamujjamu omwana wali mulamu baganya ko yafira mu accident ng'oli mu lubuto nafa omusayine guggwamu omwana yamusalamu nga mulamu namuteka mu incubation wali mu incubator bamukuza omwana wali kubanga Katonda yakimanya ndayinza obutabeera muzadde mulungi. Katonda yakimanya nti omuzamwana osinga akulanga alina omuzadde ayinza obutawangaala. Senga Mukama ebintu bingi Katonda bye yeekwasa. Faith is a big up. Kalo oyinza okubeeraawo nolowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala asobya. Haki ya Mungu Mukama tasobya. Nze nabagamba mugane mwekubya yakawano ku Facebook. Bannange ndomani waffe weekuume South Africa tambula bulungi teri bye neekuuma. Kyagulanyi yali babuulidde embeera zange singa tasobabulya mu President Bobi Wine. Yandabanga buli wamunze ne bojjango abantu bambuukira nga balinga batalaba na president nenga bambuukira no manenga oba oli alese butwa oba nze nga simanyi bantu bali hapo okunda bansagala buli mukwata mu ngalo kubanga teri kyosobola kwewala Katonda nga yakirese. Bobi Wine akwata buli muntu mu ngalo n'abawana akafubo oboze na butwa Bobi tamanyi. Bobi atula mu motoka yonna n'omuvugo beri mu bomu tamanyi. Kuba yayina enzikiriza Mukama yabireeta
Echo kyokka bw'okyeteekamu wala ya Mungu n'omuwala bwe yakutuntuza takusobola kubanga ajja kulaba nga gwatuntuza tafaayo nga gw'oli mugumu waga najja kukola ekiba kibe Mukama yandeeta wano era ajja kunzaayo nga ndi mulamu finally amaliriza ate akwegomba akwagala nnyo n'obugumiikiriza bw'oyina olw'enzikirizayo Mutebero na di big up Ndegera babulira Nomani wekuume era bannange lumbuye waffe lumbuye tukwagala nnyo lumbuye yali tayinza kwekuuma abulweko emirembe akole ki yalina okubeera buli wamu lwaki Mukama teyalamulabula nti dduka Katonda kyali kiseera nga ayina soka mujjewo atajja kumuzanga mulamu bw'aba yagadde ajja kumuzanga mufu ajja kumuzza ebibi ne Katonda nabuuza Bobby kino nakimubuuza alaali natula ne Bobby wa mu mmotoka nga muvuga ne mubuuza Bobby nena kubuuza ekigambo kino njagala okinziremu bona ba coordinator baffe baali bawuliriza bonna baali mu mmotoka ne mubuuza ekigambo Nemga Bobby nagamba wanji nga atudde mutto muvuga bwenti nga atadde amagulu bwati asirikiride bwati mu mmotoka ali maaso mutto ne mubuuza Bobby kijja kityo okukwata emmotoka ya government n'oddamu n'ogivuga emmotoka government gye yatwala n'egipangula yonna goddamu oti obuvumu wabujjawo obunovu n'otuula mu mmotoka eyo yanziramu ng'alinga agamba nti bya Katonda Engejje yanziramu nga yeta kiraba nga nakikulu nga anomani mmotoka nagituulamu Ontegera Yalaba nga tetayina kyakunziramu nnyo kiri awo ni yagezaako okunaga nti bya Katonda nze nagituulamu kubanga njeetaaga emmotoka eyo bayinza okunzita njeetaaga yaŋŋamba emmotoka nomani njeetaaga motoka yange najigulu bagimpa nga kirabo bagimpa donation nalina okugituulamu kati yakole ki era bwe yanziramu ekyo navuga emmotoka kilometers meka gye tulaga ne tugenda ne tutuuka ne tukomawo kasa yanziramu ekyo saddamu kumubuuza nakwata steering ne nkone eggaali ne tutuuka gye twatulaga ne tukomawo ekiro ne twebaka namulaba nga tayina ansa yakyo agamba nti kyabyaka alinga mulimu ti ngaalinga bya Katonda emmotoka njeetaaga kyekyo mbw ate Bobby yambala bulletproof bajja kutta bwe baali kuba essasi lyakwatamu ono mulala journalist gwe lyakwata ono mwana waffe omulenzi bakikuba bati kyakwata ki kyakwata ono nenga Bobby yali wano naye bwati nekikwata ono yali wano toga abasikate bamanyi target n'amaanyi ga Mukama galijjawo ne galize ebbaga gwe kubanga n'oyo omwana teriba mukuba ku mutwe yali agenda kukubibwa essasi eddala limutte yalina okugenda mu ddwaliro abeereyo paka campaign nga ziwedde kuba Katonda yali akyamwetaaga abakugenda mu ddwaliro n'avaayo eddakiika emu baali mukubye erya ddala n'afa ne Katonda yagamba kankukuba ekinaakulumya kikumaze mu ddwaliro ebbanga lyenkwagalayo osobole okuba n'obuwangaazi Ashrafu do you understand Mukama buli kimu akikola nga kyanjawulo Gobagambe nabo Kenya ali atambula mu luguudo emirundi emeka nabo Kenya asalanga enguudo n'atambula mu byalo gyakulira ng'asala enguudo agenda okugula ebikajja agenda okugula ffene agenda okugula sumbuusa chapati omuceera amayuni amatooke ng'emmotoka zezaamutomeranga naye poliisi yamutomera kwewolo nga Katonda akimanyi ndi njagala gavumenti ya Museveni ebeere n'ebikolobero bye njagala ogibuuza bwe ndiba ngikutte mu ngalo bwe nti
naye ate mu kubikola Katonda alaba Nabukenya ng'akoze nnyo ekisusse. Katonda gante omwana wange ono ajje Nabukenya ng'amulaba ali happy musanyufu talina nga onkoledde jangu n'amuyita mu kaseera ako ng'alaba nti gye tulaga mu maaso eno gye twesunga Uganda empya Nabukenya ayinza okufiirwa abaana bonna mu nsi n'asigala ng'ali bwomu naga omukazi ono omulaba alekewo obwana bubeerewo bukule. Era ngono bagambe twalumba nalo nga tuzena Mukama Katonda. Zitona byongamba mu noma nibera mu nyumba noma niwekweke nze nsiba Janzi baga Santo Rastembege buli wamu ntambula nabaga abasajja ba NRM be basinga okubera mikwano jange. Kofe tutwewalana. Oba bankwata mu ngalo bakoze ki oba kiki na mukwano gwange Kibombo ali Pretoria Kibombo. Olwanda bananga noma ninsanso kulaba nitwebuuzaako ku pate ya Bobby ku pate ya Babi twaliwo nitwebuuzaako ate mukwano gwa Bobby nnyo. Tojagana kwata Kibombo mu Kibombo ayina obutwa tosobola kubanga Kibombo obutwa wabeera ayina Katonda asobola obusinga amaanyi. Kiriza ati Mukama Katonda yakukuuma nga bwe kyawandiikibwa nti siityenga kubanga Mukama Katonda ye musumba wange. Muntegera ekitugaana okubeera abagumu butaba nanzikiriza. Ekitulemesiza okubeera abagumu abantu ffenna mu nsi butategeera nkola ya Mukama Katonda kubanga agitukweka. Tomanyi kyalowooza, tomanyi kyazzaako, tova we live in fear. Niba omala okutegeera ng'omusiraamu bwe yategeera n'agamba nti buli muntu wakugenda. Tuva nti omusiraamu bw'alwana olutalo alulwana amanyi agenda wa. Nego omukatuliki olwana weewooma ogamba maama tuva temumalaako. Buli wokkiriza oyongera okuwangala mu nsi muno ate oyongera okumanya bingi. Babigumira Florence. Buli kyokoma okukkiriza ennyo. Wali abantu abagala Katonda ne birabira Katonda ali mu bo bone bamusinza nga ali waggulu nga bo bakkiriza. I'm telling you, those people, they don't have money but they live a happy life because they believe. But remember, however much you believe, you're gonna die. All of us, we're gonna die because Katonda yawayo omwana we Yesu Kristo okulaga ensi nti nammwe abaliwo mujja kugobera omwana wange gy'alaze. Tegera Kiva mbagamba nti teri boonoonyi ne Yuda Iscariot si mwonoonyi eri Katonda si ya mutonda si mwonoonyi. Sitaani ya malayika yasooka ku nsi nga Katonda agitumye eteeketeeke ensi. Katonda agenda okulaba nga Sitaani efunye amaanyi mangi nnyo namuga naye omanyi waliwo omulago gwenjagala okutonda akubeereko mubeere babiri. Oba ali Gabriel yali ayina malayika kika Sitaani n'agamba nti natereza dde ebintu byange eno gyendi njagala kubeerayo bw'omu. Katonda n'agamba ono abadde ki n'amugamba oba toyagala sindika malayika yo nze ngenze mbivuddemu kola bintu bye nange nkole byange n'amwawukanako naye nga yamusindika ku nsi mu byawandiikibwa abeerewo. Era Sitaani yali ye malayika ya Katonda gyali asinga okwagala nga bakolagana nga bwe kimu ku nsi bitambuza bibiri ng'ono ali ku nsi atambuza buli kimu. Naye yatenguwa Mukama nga Katonda amugambye kansindike malayika ey'okubiri mubeere babiri butambuze emirimu. N'agamba nze byange mbikola bw'omu nateeza dde ensi yange. Nanteza Grace big up. N'awakanya Katonda. Katonda n'agamba kati awo ne mufuna abakatuliki abaprotestant abawakanyi bakatuliki ne muvaamu abasiraamu basiraamu ne muvaamu abatabuli gwe batembe yawulamu tandika okweyawulamu. Lwaki malayika ziri zeeyawula. Buli ekyabaawo ku nsi kiribeerawo lubeerera. Goyinza biraba nga biri mu byawandiikibwa emyaka 5 emabega but ebyaliwo byebiriwo. Era abo babiwandiika okusinza ku bye baalaba.
era bagamba nti batume ba Mukama kkiriza nti batume olw'ensonga Mukama yali mu bo era ali mu ffe balekawo n'abazzukulu abakyawandiika ebitabo. Peter Stuyvesant yafa yavumbula ekibuga New York naye abaana be we bali ne sigala bakyamukola. Peter Stuyvesant waali ye musajja yavumbula ekibuga New York. Anangaye Museveni kyatwala seneza ffe mu banka mune Sharifa namata ndi mu lunaku lwa Sunday mpumuze ebirowoozo wali wumuza ku birowoozo je wabera azitwale lumbu yabagamba emyaka emeka mu sente mu banka gubajjajja babagamba nti batereka nga sente mu banka sente zabera nga mayumba mu budeya gwe banka zoteka mu z'Abanyarwanda lwaki bagaggawaza berabire mulabye kanere mugisha semegani kanere nga wasizo mukazo beba wasaba wala buyindo obwanvu we wasaba okakabira na kabira be wasaba okabanyirira bayine ensusu gopama kunkoma oli wa mwala boza batwala sente bana bazitwala kabira yetwala sente eje mulaba muzijje mu banka mu bakubo obwavu muziteka waka bolaba nalongo nga atunda muogo gendo ogule muogo wa nalongo supporting nalongo chechi kutwala maduka gabali bolaba nakitonga akoza akatale katunda sabuni gendo mu supporting amuntu munno bali baveko big up do you understand what I mean? Do you copy? Mujje sente mu bank. Banks change. Ogamba ota banks. Muntegera bulungi. Zinabagamba ndi njogera nnyo ndi musajja nabagamba njogera nnyo buzanga ka bali ba interactinzeko nange ndi mugezi nnyo nkola ebintu byotonsuubira nogaba na musajja ono ntula wansi onzo kuninana nenkutunuulira nga kyobadde n'ekifaananyi kyozondabiramu nkiraba nenkutuna bwe nenkukuba igino n'ogamba siyo no gwe mbadde nsuubira kubanga nasoma omuntu omuddugavu ne mutegeera human being a black human being nkumanyi lwaki ne mukkiriza nnyo magezi Mukama Katonda ge yampa era manyi nti buli kyenda bakijja kubeera ate Mukama yatuwa olulimi ewaffe bwe tukugamba kyo kigenda kubeera kiba kijja kubeera nabagamba tebanvuma ne mbagamba tebanneerijjako mwetegereze omusajja omu yanvuma ku makya yakeera afiiriddwa ewaabwe yavuma maama wange wakwata maama we yakeera afiiriddwa mpola nno mbabuulira bino mu bigendeko mpola nabagamba nina amaanyi gesimanyi wano mu nnyumba eno mwendi era bakazi bange tebanzikiriza kulamiriza baana bange zibe ngamba nti omwana agenda agwa mu dakika 2 awamatuka n'agwa era abaana bange siboogerako nti omwana agenda agwa kyova mbaagala nnyo lwaki njagala nnyo abaana bange nakizuula nina olulimi kyova neewala nnyo omuntu akabya omwana kwamba ngenda kwogera ekigambo Come and say hi to me, you go, all of you. Hello, my boys. How are you? What? You want to talk to the people? Okay, come say bye-bye, because I'm smoking. I don't want you to be here when I'm smoking. Okay, say hello to everybody. What? Say hello. Because you live. Everybody. Say hello to everybody. Say hello. Live, say hello. Oh. Why not send you Gavana Bang? Come on, clean your nose. Say hello. Say hello, Daddy. Yeah. Okay. When are you going to clean your cigarettes? I'm going to clean them. No, I'm just looking. I was just looking. Okay. Alright, say bye-bye to everybody. I'm going to put a camera in you. Say bye-bye. Say hello, everybody. Bye-bye. Bye-bye. Everybody, bye-bye. Okay, remove your hand, Bobby Salwa. Okay, go ride the bicycles. Everyone take your bicycle, you go. Ne? Take your bicycle, everybody. Bye-bye.
coming. Ochiraba buli kimu mukama kimwebazenga mu nsi teweevumanga. N'essawa nga zigenze somesezza nnyoessawa zigenze sawa zezo obudde bwe ndoza ne bwentema kiri kitya kalyango ne bwentema ndoza Alosius Banks change ogamba oti papa Bobby ayisemu nteme Hasani awone bwentema nsu ndona kule Sunday tulukoze tubadde mu katono tufunye kunjiri mutegede kigena maso nebe mwino kuchalinga nyo lwensonga social media eno page nyingi bazikutte page zino mujugendi Facebook bade inentesaganya ne mu 7 teka page bawayo page ezogera ku politics bazi salamwe mugenanga mwetegeza viewership ne yachagula nyoyo president egudde bane mbadde ngala kokola analysis viewership y'ebintu bine egudde nnyo abaogane eyo mbayina follow bana bagudde waliwo ekintu ekiri ku social media kuno kyesitegera mwakirabye mwakitegereza muchimenti abantu kwebali nete bafuna notifications mwakirabye Rita agambe kiri okke kale kiri okke Sekabira Maureen again you are protected by the great fathers. Greetings to you boys. Chakabi Asegera Salima Hasani Sebagala Chakabi nnyo page zino bazikuttemu zonna page social media yonna yogera ku politics wa Uganda bagikuttemu zonna page nebogenda wamugana ngoyo Ismail Asadi na iseyo nganda bayina bazikuttemu zonna ne Bobby Wine mwenyini bamukuzo zonna bazi social media Facebook ene ina agreement jakola ne mu 7 ono bazikuttemu not hacked basaze chebayita content distribution bagisaze content era bamba mujuga Bobby Wine South Africa twageza ko nnyo genda live nete wali viewership twageza ko nnyo genda live nete wali viewership era bolaba video singo kwa ne views mitwale 2 gumu kitundu kasanvu bitano tewali viewership ba kintu ekyo wali okistegera tuva muino okusharinga nnyo video abantu bazisangeyo nnyo awatali ekyo Museveni agala kujjawo social media kuba bagala kutta viewership kuba balaba tuba kuba nnyo international nete mufayo tuina Twitter lwakuba iPhone zino zigana okugenda live ku Twitter nenze ngena kufuna essimu endala kuba na iPhone zombi iPhone ngena kufuna essimu endala tujja genda ku Twitter live tuve ku Twitter tugenda ku Instagram live kubera ka aba Nigeria abachibuli omabera awulira tujja kola live buli wamu era batugenda ku Instagram live musharinge Instagram live so kusharinga no yita banno abakufollowinga nayo tubeere ne tumukubirayo live okuma 5 hours ntumukuba ne tugenda ku Twitter tukola live ntumukuba ate ne twogera oluzungu olutalya mmere wabula oluzungu luli olugula engoye buli muntu nategeera nze mbabulira genda ku page ya president olabe viewership ya fudde genda sme ku juliro sme ku choto genda yo labe viewership yo nanfu na yate aba South Africa boba ina viewership America baina wabula buli muntu ayogera ku politics wa Uganda page bazi kunganya ne baziwayo ne batta viewership eyo babulira batta viewership temufayo fe tugenda basalira amagezi tugenda batwala ku Instagram mubadde ki ku Instagram tumala okukola live video nga tujijjayo nga tujitemamu nga tujisharinga ku WhatsApp abantu batusinga magezi tujja genda ku Twitter ensiyo ne tulabe nga kwe tuli tu comment tujja bikola
tujja temutya fe tumanyi social media tugitegeera obene Facebook bagikutte muno problem fe tujja genda ku Instagram tujja genda ku Twitter tujja genda ku chat asime ku sime bichi tubereyo segeera kale kati nemba sibula ndowooza nze ntemi basibule bantu kuliko 18 abantu balina notifications ekintu ekyo kyaliwo ku page yange mabegako neddamu neterera ne ekyabantu si ekikulu ekyabantu ye message gyolekerawo abantu okujja ne bagisanga abajagala abajeetaaga Museveni bwe yagenda mu nsiko yali tanoonya yali anoonya banalwana yatanoonya namba yali anoonya balina mundu bagala kukwata mundu kulwana kwerwanako ne Bobby bwe yajja yagamba musituke tugende asobola okwavula yali anoonya balonzi yetanoonya ba followers segeera kale mbagala nnyo bana Uganda mbere bulungi mukama abakuume olunaku olwe Sunday nga luno toyomba na muntu oli ne wakubira essimu ng'akutankula nkwegayiridde olunaku olwe Sunday lufukamire moga ye mukama ti mukama n'olukeese enkya nsaba ompa obulamu nnyongere omukka kubanga tomanyi kigenda kuddako sa mukama neebazizza nnyo olwaleero kwebaza emmere gy'ompadde nsaba ebeemu omukisa gula amakuba ageesibye nsabira abagenzi abaafa nsabira bato bange abali awaka nsabira bazadde bange abali awaka mukama bongere kubalamu nsobole obbalabako weewaawo nkimanyi nti gw'otegeka byonna gw'osalawo naye wuliza okusaba kwange amiina weebake Nashikasula tuli mu lwa Sunday si lwa bidongo lwa kubeerako wakalindako manyinaze tuli mu kusinza Katonda tumwebaza tegedde amiina abaana bange bakaaba kati ngenze mu baana bange balwaki bakaaba mpulya bakaaba bana bakazi bali mu kunywa kino ekibindi kibayita kishisha bali kushisha abaana bakaaba abaana bange bakaaba Kani come papa Kani Sani come I give you ham kale omwana akaaba atudde wali ali ku kibindi omwana akaaba saa kulya mwana ngenga akaaba kanzigalewo oluggi amiina musibe bulungi mbasiibudde mukama abakuume